Loyenge dona koloku bilinge gali yomuke zaba zaba ndo kuveka mpalo kuda enama ve ita mbitundu kulinda kawachi na wataka chileka nambolo kutoka enama ve kulide chitongo chigali yomuka David Bulega Musuku ya lunga mizaba na Uganda na dalaba kwezisa na wakulida mbitundu gali yomuka mweita yu waino kwe gendeleza ntambule gali yomuka yaba ntu mchitundu echo ngabwe gwali gwerede ddala omwaka naye kakati tuli betefutefu okugizaawo okutandikira ddala n'ennaku z'omwezi nga bbiri omwezi ogwokutaano tulabe nga tuwewula ku byentambula naddala mu kibuga. Ono gwe tusaze mu ofiisi ye ku nasirudde mu Kampala tubuulire enteekateeka ebalinanga ekitongole n'ebyo abakozesa gali yomuka ebalina ogoberera egende emukono ng'oluguudo olupya bwe twalutegeka oddukola egali y'abantu erina otuuka emukono bw'ava eyo tulina okukola Kampala Port Bell ezo kilomitas 9 nayo tulina otuteeka egali y'abantu bwe tuvaawo tulina enteekateeka ekola okuva e Kampala okutuuka e Bujuuko. Bulega tubulidde nti ensi mitundu abantu zebagenda okutambulira mu gaali enkumi za Uganda ziri bbiri okuva e Kampala okutuuka e Namanve n'okuva e Namanve okutuuka e Kampala. Bulega labudde abantu naddala abeesikiriza ku luguudo lw'eggaali yomuka okubeera begenza kubanga eggaali eddukira ddala kwange n'okusaba kwaffe kuli nti abatambulira mu luguudo lw'eggaali yomuka kati balulekere eggaali yomuka abatundiramu bajjemu ebyamaguzi abagezaako okukomawo okuzimba be twasesetulako nabo tebakomawo. Twogedde kuno mu gwegali n'atubuulira obuzibu bw'ayita ne bannayuganda abateefiirayo ade obugundi mu matu nga n'obwobakubira engombe nga tebasobola kuwulira kale gwe n'ozigezaako okusiba naye ate ng'eggaali tejja kusibirawo neetandika n'ekizzaamu amaanyi era tuli basanyufu nnyo ffe nga wano ekireka kubanga ffe abasinga tusibuka mu kudda eri mu kibuga aga train eno ebeere nga tedda mu nkola eri ng'ey'emabega nti abantu bagirinda wano n'etajja. Procopio Siromo yakusakidde Green Club Kede TV.